mpola kati ate ogenda okulengera eno wali wajja mpola mpola mukwate mpola bannange temukwata magulu ate entumbwe leka entumbwe bambi wowe maama we muneze kyekikyo waliwo amakerenda aga ate telijjembe lyagala likuba mu mpiso tozanyisa jjembe liri libanja bucwato ddaawo bumpiso olikuba taifuuni simanyi sisisi ne baleeta ebyenjoka ebyuma senga atabuddwa webasa ekyuma wekiva kebera muntu mbwentojja kikino kukiwowolo kulira kisike kundi kindi mukawuyi kyekiruma omwana agamba mutwe gumuluma enviiri zisajjusa olulimi lumuzimbye mbu ebigere bimusitamye mbu amatama gamugwebe kiki kadale n'abasawo b'ennaku zino bakwogera amazima according to the microscopic injection and this one radiator kwega diagnosis infiltrating the diabetes now abatusingako bamumba kyetaaga tulabe nga tuleeta ejaculation infiltration omanyi obulwadde bulinnya ebbeeyi sajja ayinza okugamba radiator emuluma yazi kakati Jordani okwo kulega abantu balega bannaabwe Jordani bamulega bagenda omuzza ewaka omwana bamuleje banage nagala kigude wa Jordani ekiri wa Jordani firimu yino Jordani banage Jordani yabadde kibanange Jordani wakati wano Jordani ogenda okulengera wano Jordani banange ekintu ngage jabulala Jordani anakonda bintu si birungi Jordani ogenda okwetegereza omukazi banange naloze naye ate bali tanadda kuba yamulogedde mungi Jordani ogenda omuzulana ayabise empanama Jordani yayabika anakonda abantu balega bala manange kakano oluvannyuma lw'akaseera Jordani yafa mukyala yasigala wano yekka naye ng'ebiseera ebyo ajjukira essanyu eryalingawo emabega nga lava ekyaliwo ajjukira nga bagenda mu ddwaliro nga mwavu Jordani kazi yasooka n'akiruzamu naga bannange omusajja nga kalini wankubadde we waawo abadde mwenzi naye teyandifudde oba eddagala linnamansamansa naye yabadde alina kukoma waka lyadde liminamwabiza mu nnyumba yabadde amugema bulugo yabadde amugema ku bwenzi tugenda maaso katuddako ewa Sewandigi Jordani yafa naye ng'omukazi yeewuza eddagala bamuwadde erimiriza obwenzi bw'omwami ate lyamusse busi oli bulungi liyanfubutula ate tulyala mukasaawe tajja kulaba ono yalemera ku mwana w'abandi ono naye nga nnyina yatambula ngenda kuwa amajja gakubeemu yaya akikubeemu naye wawe kiriyo kitegeera kale ono jaddi okulu n'ekikulu naawe yagala nnyo ebyokukyalira ate nga getwegera ku yabaleti ate abakazi b'ennaku zino buli omu laba atandise okola pulaani gw'ate omusajja alina emmoroka
Kyovula abannanga abasajja emmoloka batonoonedde abaana. Agenda okwerekereza bannange. Kiki kino? Akatugululu. Omwana avuddemu akatugululu. Gwe naawe ebbeeyi bejja tukole pulogi. Twala obutugululu bwo. Omwana avaamu obutugululu. Egenda efirimu yino. Efirimu egenda maaso. Kakati abajja. Ye aliko mukulu mandwa. Obuzibu bwennyina omusajja wange yafa naye bwe yafa nagendako ku musawo. Omusawo n'ampa eddagala nga twagala tumusibe. Abeere ewaka nga takyatambula yagenda kuleka ndi asiba musajja butatambula. Yafa bufi. Omusajja yabika bwabisi. Sikyafuna. Yafuna. Sikyalina ssanyu. Kyokka okuva olwo omusajja lwe yafa. Nze muntaaseeko. Sikyalina musajja ngambako. Wakola ensobi nnene nnyo. Tomanyi nti kyewakola kyali kibi. Tomanyi nti bw'osiba bbaawo baweesibe naawe baweesibidde emuyinza n'ofa obwavu. Nze owulira ekintu kino olina okyetegeeza nze sigga agenda maaso na bintu ebyo. Tetuwagira abantu bakozesa ddogo ku bannaabwe batyo. Ffe twafuuka bagundi bano bakansala. Kati emisamba gyakunyiigira. Siisobola kukuyamba. N'ologa omusajja omusibe. Kati kumbe wamusiba laba be waleeta. Naye ng'ajjukira. Omusajja gwe walina okuba naye owuwo wamutta. Yafa lwa bugayaavu bwo. Yayabika. Era teri n'omu yenna ajjagira ate gwe kasitono ddamu genda mu basawo emisamba gikulaba. Genda ofa obukalaga ofa obwavu. Katuddako ewa lutuule. Tugenda maaso ne mwana gwe bannange mwana gwe bw'obuze nga nali ku ssomero mune tebakusomera kino nekyanasebo bakikuba amanda bya ddala namanyi ekiriwo olwaleero naye leero nja kukola mukasonda okiriya ali wano okiriya kojja kupya ku saa 10 kati gwe olina akasuka akayinja ku nnyumba ofuirako n'oluwanga olw'omujjonkezi ne manya nti gozze kale tonvaamu okiriya Ronald egenda maaso tumujjukira mu firimu emanyiddwa agenda okulaba ekintu kye kumbe omugwe akatujwe alegedde akatujwe bamanya basijja kuddakabula nga netujjukaniramu omuli omwana nti bannange kiki ekyantuseeko okwandibadde ng'okweyagala kumbe oli amulabye ng'akatujwe yadde gwe akomyewo naye ng'ennaku emutta kumbe maama yabategamu oluwanyi awo kola ensalosalo yabasaamu ensalosalo olabye omusanga abakazi nga babasaamu ensalosalo abakazi balina ebizu bannange era omugezi olina bavaako nze nabavaako bakitadde Soma nabo. Omwana complaining. Sacho mama. Mwagala kunkola kimwe baana bange. Atachima. Zo mukazi zagola banzo munamwandunze. Abasomesereza ku bulumi. Mukuno wano yafuna olubuto. Lwabulako bananyinirwo. Mama sacho jiri mukwana. Mama. Asalira mwana ko to. Oli musiru. Omwana agambye nnyina. Lwaki abantu bamulabamu obutujwe. Egenda maaso. Abakazi balina ebizibu kakati lutule bwe yaveeyo nga yeesonyiwa omwana w'abandi oli kati ate nga adda kwono namwandu jjukira namwandu ono naye aliko ebikolimo by'emisamba okubaleeta eddagala mu maka egenda mu maaso bannange akatujwe nyoko siruwalire bannange buli luyi wafuuka butujwe buli luyi wajjudde akatu saa kummenyera ng'ani gwalekawo kumbe bamulabamu akatujwe emisamba giyinza okulemesa ofuna emirembe gw'ozannyo owange bebe sweet melody kumbe yekwe mama nyabo wawe mama bannange kumbe alabiddwamu akatujwe
ndabye nze ndabye maama akatujje kakubasa masooti awo ng'aba ninja nga kabulako siriki makanika jangu ntaseeko wano kakati lutuule yakazimbi vuddeko abakazi kumakya obwedde soko nyabeko pikipiki eno erabika kumbe engeri yalimu ekitengo n'okusamba afuna obuzibu yaganye soko nzigireko pulaga alimu ekitengo ye lutuule tumujjukire muyite na live Rakai egenda maaso firimu eno kakali omukazi oli maama yaganye okola loosi lutuule aluguddemu nze simajja kuŋŋambako bankyawe batyo wama mukulu noonyaako omwami nanyini gaali eno ali awo mulalu amulagiridde gyendisire lutuule komawo lutuule tondekera laavu lutuule yayuza oluyuza sikapiki njirese omukazi osanga abakazi nga tebafumbiddwa lwa mbeera eyo kakati ono bamujjanjaba ne bigaana ne bazza ewaka kikuwa kyakuyiga ki kakati kalya buguuga ng'ajja omulwadde yatabuka embeera egenda maaso ono ng'ayita sengaawe oyo musaze waffe nga mulaba tukole ki temulaba ati oyo mwempiso ze mwamukuba mwaleeta obuzibu kumbe ono baamugamba luli kyalina okukola kwe kulabika ndi alina okulaba nga omuntu ono ajjanjabibwa oba alina okwenenya misambwa bannange tumutwale awalo babiremye ono agamba mbu oli obulwadde buganda bimuluma senga mulokole bagoba emisambwa n'embuzi tebamugamba nti baleeta ya misambwa yakagiganye temumanyi bulwadde buluma muntu mutudde negwe Isaac gundi gwe kalya buguga gwe twakulaba ddagwe tukugamba leeta seetu omuntu ajjanjabwe bizibu bye tebinkwata konve bizibu bye byaki wate buganda okuyamba eŋŋanda owoza bizibu byali bizibu bye va nayo ebintu si birungi ebintu ekika kiguddemu ensasagge ekika kiguddemu ensasagge waliwo aganye okujjanjaba muganda waabwe eri waliwo omulwadde ali obubi waliyo omulwadde afa bannange ekika kiguddemu ensasagge abalandi mayembe ge galuma omuntu nti ani amanyi we bagalumika oyinza osiba enviri notasiba magezi mumutemu abye mumutemu laga kabuyiwe akatemulabangako gwedderi senga senga agenda ogamba abaana sibalwana sagenda obagamba simulwana abaana nga batamye ajja kumbuulira ngenda mubakubira agenda kakasa nti nina ekibala kyendya kyatalya nze mbabuulira sakumenyera omulaba kwegala ddala ng'omutwe gwe gusinga obusungu egenda maaso omuwala ono baamugana okuddamu okgenda mu byemisambwa okutabaala kuba emisambwa gyamunyiigira era talitereera kaakati yaakoyo ebizibu omutambulirako anoonya musajja kati nga ajja wajjajja mu wuutamagi sooka ennyambale kabyonzi
ng'ayiwako kabyonzi. Analabikako baba n'ebintu awo. Omuwala Yakujja wano. Jajja Munnange mbadde nze agenda maaso n'okwennyonnyolako. kuva lwe nagenda siddanga naye omusajja yanfaako. Musajja yayabika. Eddagala nali bijjajja. Yayabika maini. Anji jajja. Wano bajjajja bakuwa eddagala. Ejjajja. Era babeera bakulaamiriza. Ne bakuwulira Baamubuulira enkozesa y'eddagala, eddagala n'alikozesa bubi. balikuwa ne bakunnyonnyola buli kimu. Kaakati bagamba enkola y'eddagala olabika n'olisobya. Jajja ate Saagenderera kulisobya jjajja. munkolereko munnyambe. Ne munnaye mbadde nsaba jjajja nnyambibwe. Ekikwataka bwe nfuna omusajja agamba oba nfuuka oba mbu Buli musajja amulaba ng'enkalamutete, afuuka enkalamutete, nze ku afuuka obuntuntu obutategeerekeka. Oh, Kandabe. kandaba oba banajja naye kiweenyi taliiwo. Gwe nga ndaba ensamamu. Wano waliwo akubye omugongo enkyukira eno seeba ennungi. Wetaaga omusajja obe. Kuba amakkirira gesiga emagenda ayinza okwogera ebigambo nga bya Luganda naye nga byonna bisenvula mutima. Kintu kisonyo nnyo. ejjajja. Era ffe gano nga bw'oti. Egenda maaso. Nze Ddumba. Buli kimu nkikola. Ejjajja. Mpaayo obukadde 2. Ofune omusajja. Musajja waggula milioni 2. Obadde oyagala kugamba obukadde 8. Nenda jjajja. Kati obukadde 2 bwe kugambye. Butono nnyo. Nnyo. Nandikusabye obukadde 8. Nenda jjajja. Nenda jjajja. Kati bwe makugambye obukadde 2. Kintu kitono nnyo. Naye Ejjajja. nga bwe njagala naawe ofune essanyu. Ejjajja. Essanyu olifunire Amusuubiza. eddala. Ejjajja. Kati njagala obukadde 2. Ate ekira naawe okimanyi. Ejjajja. Wane wa Ddumba omuwanguzi. Nantalemwa. Kabaka w'emmandwa. Napita ensozi zonna. Ensozi 9. Nezikuŋŋaanya. Olya. Nezikuŋŋaanya. Nezijja wano. Olya. Nzikuŋŋaanya. Nezikuŋŋaanya. Tewali kinnema wano. Nze siremererwa. Ejjajja. Amaanyi gange gonna gonna ngalina. Ngakuŋŋaanya. Tewali kinkanga. Olya. Nze bwe nakusabye Tunuulira. 2. Banyange. Gwe guno gwe baagala okugoba. Bamanyabo. Talabanga ku jjalamba. Eryo ejjalamba. Wulira kibooko. Muwa byabazzukulu. Muwa byabazzukulu. Ejjalamba lizze. Saba milioni 2 oli baamukolimira obutaddamu kuwasa. Ate gwowooza kiki? Kaakati oluvannyuma lwa byonna tuddako ewa ssenga. Waliwo meeting atudde. Tabamiruka. Owedda balina ge balinda. Naye nsanyusa basanga. Mwanyina ze mwoli. Ogenda okujja. Ye mukulu w'ekika. Eradde baaba. Gye ndi mwanyina. Mukulu w'olujjazze. Oli ssebo. Njebaleko. Wulira ensonga. Nammwe mugyebale. Kale nnyabo. Weebale kujja. Ne baaba. Ssebo omukulu w'ekika bw'otuukidde wano. Ennyabo. Nga ensonga etuuzizza wano ffenna nga bw'otulaga. Ensonga ya Isaaka. Isaac ono mutanyi waffe. Kaakati Isaac ono kalya buguuga. Okuva muganda we lwe yalwala tebaamutwala oba teyayamba. Baali bamugamba ogenda mu ddwaliro. Nga lwaki? Era ye n'agamba nti omuntu ono bulwadde bwe yali alwadde si bwali buzungu. Nabalaba. Era okuva olwo teyaddanga. Akasaamulaba. Era ne mu kuziika teyajja. Okuwanga lwava kuye. Abantu baatandika okulowooza okufa kwa munnaabwe kuyinza okuba kwava kwani ku kalya buguuga. Ate nga n'okumutwala mu ddwaliro yagaana. Naye nga nsonga ki? Tunuulira. Isaac lwe yajja wano. Isaac okuva lwe yalinnya emirembe ejja ggwawo. Era ono Lwaffe malayika yalaba emirembe nga gigenda.
baba n'alwala ne yeeziribanga Isaac teyajja nankwata amataayi olwamugambako n'antuga olaba oyo n'oyo baali banzisa oyo olwokuba twogeddeko oyo nkwongerera ne wano ng'omukulu w'ekika alaba tonzanyisa nkwongera nze olaba oyagala okunyongera eno nno famire empisa tebalina kuba okulwanira maaso g'omukulu w'ekika nja kumuyoola bino sibinaggwa tobanga wali mu kintu kino omukulu w'ekisa ekyandeeseewo efirimu egenda maaso biggwerawa nzije mbagonjoole ate naakatuuka ate nga mutandika kwekalakaasa sinze mukulu w'ekika wano tubalemu amagezi singa wadde musobola okubyemalira temwali tuyise kutumalira budde nansukusa tannali ate mukereyesa egenda maaso kati ate nze wano ate mwekalakaasa bwekalakaasa kyekiddako Isaac ye mazima John Bosco ligina ne mazima John Bosco kada Isaac ono yaddawa amanyi Isaac ono ate kuba yagula majino tukoze tutya kati eri eŋŋambo zitandise otambula bannanga abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala abatudde wano wuliriza omukulu w'ekika mbadde njagala mumpeemu wiiki emu Isaac ono nze ŋŋenda mubaleetera omukulu w'ekika neegolodde bwantogo bwe muli bukyama kuba nze ninavudde eri nga nina ebyokukola kati gwe tubeere wano wiiki olwekoleeta omuntu oyo omuntu gwe tusobola okulaba kandi osobola omugenda n'omulaba najja ekika ne kimulaba essaawa eno obugalo ne bukubwa tebajja kulinda wiiki oli gwe mugamba tumulinde wiiki ye mukulu w'ekika gwe nga twakuyisa ejjo n'ojja leero ennaku bbiri lwaki temufundikidde nga tugambye ennaku bbiri afazaali tugire nga bwe mubadde mukuŋŋaanya nga bwe mukuŋŋaanidde awamu ng'era ab'ekika n'ensonga zibeereza awamu zigonjoole bumu ku bbiri era waliwo ogenda omuleeta wano nti ate gundi tiyasobodde kujja ate gundi tiyasobodde kujja njagala bwe muleetera mubeerewo nga bwe mukoze eki tunulira olwaleero mukitegedde tukwataganye kale batabanyi senga abaana kankomewo najja ayabule ensonga ezikutte wansi ne waggulu ekika nazzi kuno we wabangawo omuntu azizza emisango mu kika yakangavulwanga n'asooka asimbula pajero ye alina gazeebo oba oli ku ebyo gazeebo etandika ng'etegende omukulu w'ekika aleka abo badde bayomba batandise okwesika mu ngalo naye abaayi senga wuli ebigambo bya senga Alizaaka yaleeta wano embuzi nesanyuka nnyo kati embuzi bwagireeta wuliriza njirunda nali siriiwo embuzi nembulako noonya akabuzi kalya buguuga so nga Isaaka embuzi yali yagiwongamu embuzi eyatta muganda waffe nomanya ekifo ekyo bulijjo abadde ng'akisirikidde senga oli mubi nnyo nkulabye zino ensonga zisaanamu jambiya nabo bazi si miggo senga naawe ebintu muludde nawo bulwi kati bino si byakulinda baleete kalya buguuga fe abalina omunoonya ng'aleeta atya embuzi ey'ebibamba kalya buguuga tumwagala owakatebe ow'ejambiya tumwagala ali luddawa laba ekigudde ku kitundu laba ekigudde ku kitundu laba ekigudde ku kitundu bamunoonya yadda wali waggwe owakakumbi kuzanya n'okuzanya ozanya n'okuzanya yagula emmoloka ali eno amaka si yoli
woya balagawa kumbe tebazze kuyitawo buyisi nyabo tebazze kuyitawo buyisi laba ekikumi tonalera kale gwe laba ebyendigito firimu yino nagambye kina Uganda wowe jinja wembukuli kalya buguuga bannange ate bajjajja nze nakola ki bano be batabategeera naye nze yabategeera gwe bayiribya si kyabwenkanya mubeeko kye mukola misambo ne girinnyirawo ate kasi toyogera kye bategeera kubanga yewongerera embuzi gwe bayiribya abatawongerera be bawagala ebiso bebeekika baagala kusogola muzzukulu wano muzzukulu yawonga embuzi ne mugibba ate mulyawo amanye emisambwa gyemirembe gye kati waali awo naye tebamulaba tozanyisa amanyi g'emisambwa gwe ne mulabako bulabi wano kumba ali muli alinga ali mu nkwawa oba ayingidde mu nyumba alabika ayingidde mu nju laba ekigudde wano mukakane oba abuze oba waali mulimu gono tugenda gasanyawo tuyonoone ennyumba babi ebyo gwe nyabo wawe banyama ekiboko y'omusambwa wawe mama laba emboko n'enyoka kiboko yayaye kiboko ya uchafu kiboko yayaye gwe ulire mboko ulira fimbo munonya kalya buguga mwagala kalya kiki tonolira mu kimwanyi ulire mboko mu kimwanyi ulire mboko ku mugongo emboko mu mbirizi emboko ku mutwe fimbo mama nyabo ulire mboko ulire fimbo emboko yataama firimu eno tulinde ekitundu kyakubiri abadde Lutule okiriya Ronald nga Lutule mwebale kulaba mwena bawagira ebina Uganda tubagala nnyo niyo bwetyo bwegenze era nga yava ew'omukwasi w'ekifaananyi nyondo amanyidwa nga Sekatawa Siraje mwebale kulaba tulinde paati endala naye neyo bwetyo beerabise mweraba